Buddu bwe yali nga tennafuuka ssaza lya Buganda, waliwo bannabuddu abaalumba olubiri lwa namasole namulondo, nnyina wa Kabaka Mulondo, ne bamuwamba olwo ne bamubuzaawo. Ng'abiwulidde, Kabaka yataama era n'agamba nti oyo yenna eyali awambye nnyina eyiye basime. Kabaka yanoonya buli wamu wabula nnyina yabula. Kati lumu yali akyanoonya, mwannyina yali ayitibwa Omumbejja Batenga n'amukuba akaama nti abaali bawambye nnyaabwe baali bavudde Buddu era gye baali bamututte. Kabaka yazambalira ku mugongo nga nswa, olwo ye ne mwannyina n'amagye ga Buganda gonna ne balumba Buddu okwaŋŋanga abasajja bano abaggyeko nnyina. Bw'atuuka mu nnyendo, yakwasa mwannyina Batenga ekibinja ky'amagye agamu, olwo n'amutuma okukuŋŋaanya amawulire ku ani omutuufu eyali awambye namasole era yamutaddewa. Ekyewuunyisa, Batenga bw'atuuka mu kkubo yasindika basajja bwe ku bwalo obwali okumpi n'ennyendo ng'abalagidde okukwata buli mukazi omukadde yenna gwe banaasanga ng'asuubira nti mu abo mwanaazuula nnyina. Abasajja baaleeta abakadde abasukka mu 7 kyokka namasole teyaliimu. Mu busungu obw'ekitalo, Batenga yalagira bonna ne battibwa. Bannabuddu bwe baawulira nti bannyaabwe baali bawambiddwa era nga bonna battiddwa, beesuulamu jjulume, olwo ne balumba enkambi y'Abatenga ne basajja be bonna era ne babatta ne batenga waakwo. Kabaka bwe yawulira nti mwannyina yali attiddwa, n'amagye gonna ge yali amusindise nago, mbu ng'era bannabuddu beesomye nti naye bagenda kumutta, yadduka emisinde n'akafuufu ne kafuumuuka era okugenda okussa ekikowe ng'ali Buganda. Abaffe ebyaddirira n'ebyatuuka ku namasole munzijukizanga n'enzira n'embibawa. Emboozi tebankadde.